nandibadde bulungi naye embeera mbi kubanga nakulabako nga toliwo otibwa baaki mbeera ki lwaki tosala kirevu muganda wange bwe kinaakutuukako oba ne bannayuganda bwe kinaabatuukako mujja kumanya obuzibu bwendiko togamba nti saagala kusala kirevu ekirevu mbadde manyi swaga si swaga kinyeenya nno bulwadde bwennyini wali oliawo ngaolaba nga nokikuza paka awo saakikuza bukuza ekirevu kyasooka ne kimera ng'ebirevu by'abalala era nga bwe bimera okumala emyaka ena emabega kaakati awo mu covid awo yatandikira ne covid awo wakati awo munnange ekirevu nagenda okulaba nga era nga bwomanyi nti ozise ekirevu nogenda mu saaluuni n'ekisala naye bwe kyaddamu okumera nagenda okulaba nga kitandikidde eno bulijjo bwe bimera ng'ate si bwe kimera kati oyagala abatulaba bakuyambe ki nandibadde ndowooza nti abandaba bw'oba wakeera ku makya n'ozaala bw'oba nga wakeera ku makya nga ddala omwana wo naawe si mutuufu kubeera mu bantu nga nze bwenfaanana bwenti badde nsaba buyambi nange mumuwa obuyambi oyinza okugamba nti anze ngenda mumuwa obutwa bunwe awone twagala obuyambi obw'enkizo baani bokubira omulanga bakuwe ku buyambi ngenda kusookera ddala gavumenti kubanga gavumenti eno bagigamba okukuuma abantu n'ebintu byayo oyagala kukuume n'ekirevu njagala ennyambe esobole okunkuuma nga ndi mulamu ng'era nfaanana obw'omu gavumenti yennyini gwekuuma abalala maama fiina oyamba n'oyamba ebitaliimu maama nabbanja oyambira ddala ebitaliimu ebitalina na mulamwa naye tunuulira nze ab'ekika bamboola emikwano gyonna sikyalina mikwano era baŋŋambye nti bwe siiweerwe endowooza era mulaba bwe kitambula kijja kundya feesi yonna okummalawo amannya gange mpozi amannya gange nze mpiso mbaaga